nyinza obutamunyiga ono bba wange nina okunyiga bba wange n'ateerera bulungi n'akula bulungi ng'omwana w'abantu abalungi era ekyo kyo kituufu maama kuba era ogenda beera naye ng'omunyiga bulungi ng'omufumbavumba bulungi nnyo wamanyi ogenda muwa obudde bungi kuba osobola okulabirira abaana ate tolaba ono bwe mulabiridde nje mulabirira bulungi kirungi ekyo kaakati maama era ekimundeesezza omulabirire kuba nina muna ngenda atandika kukola sigenda kusobola kubeera waka nga ntudde okola kyo kirungi kuba ne visa yange yafulumye era ngenda nkya visa iye maama visa yange yafulumye ngenda bweru kukola ogenda bweru kukola iye maama kakati omwana ogenda naye nedda maama kyekinkezeza okujja wano gy'oli osigalizeeko omwana oyo ngenda entetenkanye nkoye ki ono omwana omuto kwata ono omwana saizi eno bamuleka omwana omuto bw'atyo omuleke gwe bakusuula nakusuulako ng'oli bw'otyo olaba kiggwe yaŋŋamba okuzimbira ennyumba nakati laba ennyumba gye ndimu taata woono nsuubuga tampa wadde obuyambi omwana ono nze mulabiridde kaakati oŋŋamba osuulira omwana kwata ekkubo genda n'omwana wo maama okuba nti ogenda kunsigaliza omwana kasigenda mukusuulira maama okimanyi nina okulabirira omwana neetaaga obusobozi obunaasula obumalako nga ndabirira omwana maama bwe mangeze ebweru okola mba sikusuulidde mwana mba ngenda kuweereza obuyambi obeere ebweru ompeereza obuyambi nga n'ekiggwali bweru talina kyampa kwata ekkubo twala omwana wo mami tompa mwana wo nviira n'okunviira Uganda simbi Uganda tena buzibu pozi mwe kali anti gwe waŋŋamba nti ojja kunkubira ombuuli sokoleke ogenda kudda mwezi ki osuubira kudda kati poloti gyoyagala oyagala bunene ki ebyefe obimanyi ebyeno zonna z'olina zigula kasooba nga gisinziira wawo oyagala iyo nsobola ogifuna naawe ebyo byangu gwe ŋŋamba bugambi nti tandika onoonye sente ziizo oba ojja gisangawo bwe kasita oŋŋamba nga ntandika kale onootera okudda kale ojja gisangawo gwe sindika sente kale muganda wa ekikulu kiggwa ebintu byo kale ojja gisangawo kale muganda wange mutya kyetuli kiki sente wafunye empitirivu ndaba zikwokya mu nsawo bw'ozijjayo bw'ozibalabo tebigatta bulungi tebigira naye oguma kuba obeera awo n'ofumiitirizaamu n'ogamba nsooke kugula poloti nsooke kugisenda njiwe matiriyo oba nsooke kuzimba olidde nga togatta noga bansooka omukyala kumwanjula oba anyanjule ye kugamba ngaokola ki gamba ate n'ekidduka ngona olaba n'entambula naye kumenya nga nsooke kamotoka olidde oba nsooke kugula amafuta naye ganze zitegeera bulungi mukuluzo kiki waliwo akamooma akalala akali wabbali oba byonna byoyogera oli kwezo z'okuttemunga ekikulu si ssente naye ekikulu biki byoyagala okukozesa ssente ezo abantu abamu ensobi gye bagwamu
n'asaba ssente n'awaalirira n'akola ssente n'azifuna nezimuyita myaganya janga teyazipulaningira so ssente bw'osooka n'okuba pulaani zigenda okujjanga ekyo zikozesa kakati ndabika amaaso gano tegalaba bulungi sitegeera mpuliramu okusenda poloti okugiibwa mu matiri yo poloti gy'ogenda okusenda wagigula dda anti ekyo kyenkugambye nti bwe ŋŋenda n'enjiramuza ne namuza poloti ya ssente mmeka ntegeera ninawo mmeka nemmanya ebula mmeka y'ensonga eyo wayi buli muntu n'omutwe gwe ne pulaani ze kakati nnyo naye nno kakati ebyo byonna nga bikyali awo kati nkuluziwa nanti ku dduuka eyo omukyala mu bitabo edduuka lyani kati yadda mu bitabo ebitabo mbadde mmanyi babeera ku Nasaroodi kati yakola ku Nasaroodi stationary si kyentegeeza nanti kati olaba mu dduuka kati tuba n'ebitabo mwe tuwandiika ab'amabanja kati ate bwemuwandiikamu ab'amabanja nze nkoleki mbabanjize nze ŋŋende nga mmanja buli gwe mulina mu kitabo mulimu ebibuuzo gye sisobola nze mbambabanjiza kati olaba mukuluziwa akasawo ka sukaali ako tukafunako 10 ezi naye ebintu tebigenda kunyamba byoŋŋamba kuba nze tebinkwatako bwemba ofumunako 5 oyagala ofuneko mmeka oyagala akasawo ka sukaali ate okafuneko emitwalo 14 funa ezo ogende ng'ogattiriza kino nakiri zofunye ku ziizo ofunye ku kiri ofune naye gwe oyagala ofune omulundi gumu kola ebirala mukuluziwa ekizibu kyolina oli mukamba omuntu aba akunnyonnyola tomuwa budde bukunnyonnyola kaligale ndini musanyufu nnyo akasawo ka sukaali ofunako 5 nati kati olwa kyembadde ngezaako kutegeeza nti omukyala yajja ku dduuka ne tumuwolayo koota ya sukaali omukyala wange omukyala owange naye ndowooza olaba omukulu obuzibu bw'olina kati bw'oba wawola omukyala kati ate obanje mwami owulira nga bikwatagana owoze mukyala obanje omwami omanyi ki nti oba nakwata ssente nenzimuweza sukaali kati ye n'abaako be yasooka okukola ng'anaakusasula abo bwondeetera okugenda mu battule mwe mukyankalanya amaka g'abantu bw'oba wadiiringa n'oli era diiringa naye mu bimalirizi kuba nze saaliyo kati nze onvunaana ki wali ompozeeko nali zizeeko mu maaso go n'ompola kati bwewola omukyala ate onsange namukundi ku byange ndowooza nsi gye ntwala ndowooza fyuca yange omuziza afu ya sukaali nesonyiwa gundi ndeka kola bibyo nkole byange sinakulumbagana ku dduuka lyo nange ndeka mirembe gyange ate olina byonanaagira okitegedde ondekanga kuba sinakulumbako onsanze mirembe gyange neetuulidde mukaziikirize tolina kyoŋŋamba tokyalina kyoŋŋamba tolina mpuleza tofunako kati nkole ki nze nkuweezange zoba ofunako omusuubuzi yenna oguma ekize kyekize neno daawe biki suubula ebifuna dda mu bumasu oba olabanga emmese nnyingi nze tozizangamu ebyo naye bisitole wanazuwa soko yimirirekawo katono njagazaaki gatomumala kiri kiwedde sigenda kukiddamu tobiddamu asibiddamu ebinyiiza obimanyi okitege sira lwaki obiremerako tobiddemu sibiddamu ye ate era bwekiri kuba tuli bataka kuno togenda sengukako nange siina gyendaga embiranye ziba zaaki kale era kyova olaba ebyo nsazeewo nembireka naye era mbadde n'akasonga akasinza okunnuma ne ziwono ogere wange sinza muleka ogere owwo abawuwo enswera ekwagala yekugwa kubbwa naye omanyi mukyala woono mukazi mulungi nnyo
nnyo. Nawe bulijjo omulaba mukyala wange mulungi nnyo. Mbadde simanyi nti okimanyi. Kati oyo ate omukyala gw'olaba kika kyabwe kyonna. Kuba ye y'omu ku bato ebite bisembayo. Kati bw'otunuulira ate bakulu be. Era bakuze n'obukulu bwabwe. N'obulungi bwabwe bwonna. N'obulungi bwabwe. Teebereza si kifaako. Naye senga nali nkiteekamu ssente. Neera bwe kifaanana nga sikifuddeko. Kiringa ttaala. Enviiri kisiba zaakyo. Si bino mbu ate kiteekemu ogundi. Nze ndowooza olaba. Naye kijja kabwasi. Kyerigita olowooza oti kiina bye kiri ebiri. Era babaako kyalidde. Era yaba akyegulidde. Nze ensimbi eyange tegenda mu mukazi. Bw'ogikola kiri awo ate nno nenvaawo nenkisimula. Omukazi yenna ng'oyagala akuwulire kibooko wangi nekikaaba yali nakigaana obuzigo obw'ekirogonzi. Obuzigo obw'ekirogo bwe buliwa? Buno ne kajja ne kakoma wano ne katatonya n'akalala ne kagira wano ako. Ekikulu namugamba bw'oba wakaaba kaaba gajulujulu wano wonna watobe. Gye bayita agajulujulu. Aye mukazi mulungi. Naye lwakuba ky'olina okumanya kiri kimu. Olunaku lumu ojja kifuwa ng'okizza munda. Kuki? Nga bamukubbyeko. Eka naawe kale kyesinza nakuddawo nendowoozaako. Omubba omutwalewa. Engalabanja gy'omugalabanja. Omusobole endya gyali ogimanyi. Oli okumuliisa waakiri omwambaza. Tosobola era omulemererwa n'omuzze. Oli nkugambye senga byalya nze nali mbigula nalibadde nakoowadda. Kyovula mbadde neewunyiza bw'oyogedde ku ky'okumuliisa ne nkugambye alya naye nga lunaazikomba. Nosaaga tosobola ng'okumubbamu nga kati ani gwe wawidde ani ayagala omubba. Kuba olabika ofaayo nnyo ku famire yaffe. Ng'oteekamu n'obudde n'otegeera agenda okugira okuleka obutayagaliza. Effutwa nenge ne bw'oba otunudde bw'otyo olabira ddala omuntu atayagaliza olabika olimu n'obulogo kasajja gwe. Otwagaza ki? Gamba gwe oyagala okumubba. W'otwalira obudde kwaka akaduuka ako akataweza na mitwalo 35. Kapito giringa mitwalo 26 n'ekitundu. Mojja sente ziwola mojja ebintu ebiwola mukyala wange. Omuwolera ku ddiru ki? Ndi mukwano gwo. Nasoma naawe. Nze nali nsomyeko naawe gwe. Ng'oyogera amazima gwe wasoma gwe. Natume mukasudde akaduuka akange. Kalinga konna ladduka eyakuba wano waliwo ebintu wano tewali. Nze tobiddangamu. Mukyala wange mwesonyiwe. Toddangamu okumuwola ebintu. Kuba kati ndaba gy'olaga. Kasotandise ebyo ojja kufuna olunaku lumu okifuwe ng'okizza munda. Wakakifuuwa. Toddamu kuwola mukazi wange. Segede. Olowooza tusoose kwewola wuwo. Edduuka liri mu kukyalo. Tujja kwewola awalala. Era makubo mangi genzibye nga sikyagayitamu lwakuba neewolayo ebintu. Nze neewolawola dda tonziza namu ebyo. Engato yino musasule. N'engato sinsasule. Empale sinsasule eresaawa nabbanzibe. Eno nagiba nakuseeka agijjako agenda okufuna wuzu. Yagisangawo. Bimuuza mbu baseeka bakusoma kunuutu. Nakati nkyali nze kunuutu sigira bantu. Nze tontiisa lisangana bya bubbi. Nze nabbadda. Ani nze tonziramu nabyo byakubba. Kubba. Mukyala wange mwesonyiwe. Ndowooza wamwegomba lwa bweru. Kuba kakaziko kalinga olukoba. Ka black white. Tokiddanga namo. Labirira akako. Wola akako. Nako keetaaga okukawola. Kawola ebizigo. Katuulemu na bituuze, katuule mu kikebe ky'ebizigo keerukeko. Ye kana eruka kinga naawe keji. Olinga yatomera enzikiza. Mulabe. Ziwa.
Musukula. Oli utya. Jendi. Ogamba otya. Muganda agamba empeme Yesu. Ebigere. Era ebigere bino. Obadde ojja wange. Atusinkanye. Obadde ogamba. Kati yamani ensonga endeese. Yakapoloti kaffe kali wali bamma. Kali wali nga wansamba kati. Wansamba. Engajjo genda kulambuza. Genda maaso. Omuguzi namufunye. Twalambudde era yasiimye. Yakasiimye. Kyekikunjagaza kasozi. Kubanga gwokola emirimu n'oleeta abaguzi tewaba nsonga yonna ate ne bagula. Kakati mbadde njagala olabe nnyiniko omugambe ntya ku ssaawa 4 kuba bali bajja ssaawa 4 ekintu kimalirize. Lindako. Wali ondabyemu ensonga yonna ey'obukumpanya? Ate lwaki kyeyama nedda kyeyamanya. Akapoloti ako nze kapoloti ako. Ekifo ekyo yenze buli ekikikwatako kyonna. Kyeyama nekyapo kina. Nze mbirina era nze nsalawo okubiddako. Kati ekyo kiwedde kyeyamanya. Kakati mpozi ensonga endala. Kati buloka oli muto kubanga nga tonnakola mulimu gwonna osooka n'omanya bw'ogenda okugufunamu. Sente zo wazimugambye. Sente tazimugambye. Obukadde 3. Actually nasose mugamba 10. Etwesi. Bakaba. Abaguzi bakaba. Uramugambye ko twatuse kwa 3 nakiriza. Yakiriza. Enkya. Kakati ekikyo ng'omukozi buloka eba 10% of course okimanyi. Newo koma. Kakati kyekola kyokka oli bwajja n'agula gwe ng'ofuna ekyo kitegerese bulungi. Kati program yaffe nja saawa nya lunagira nga nkubira kyema ntejetsa bwara kasozi ate lindako sookojje omanyi waliwo ensonga tuli basajja bakulu bino ebintu ate biteekwa okusukkamu ebyemirimu gye tukola. Oli muganda wange nze nakugambye nkwagala naye waliwo ekyannumye. Waliwo ensonga eyazze ewange n'abakyala yagireese. Mukyala wo yagenze wannaabakyala n'amugamba mbu onywa nnyo omwenge. Ekyo nno nkimanyi nze naye ate ekirala ekyayiseewo kyekyokuba nti ate bwonywa omwenge omukyala n'omukuba omukubira mu maaso g'abaana abaana bakutya bakulabanga muyeekera ewaka. Muganda wange ebintu ebyo si birungi. Kyeyaga amazima nayitawo. So nayitawo era nange muli nejjusa. Ekyansaba kunsonyiwa. Weebale kumenyeka. Ngenda kukyusa kyeya. Tujja kutambula bulungi singa tunaaba abasajja abatuufu mu maka gaffe. Tusisingane enja nga bw'ogambye ku ssaawa 4. Si weewaawo Katonda kuume. Ati nkolero ojja kuba okinkolera. Sibetya no Salongo. Bulungi. Sibetya no Salongo. Kati mukama wange mbadde nsaba luno guno gwe gusemba. Ogutya. Taata nyamba mbadde nsaba leero mpeyo hafu ya kawunga n'ebijanjalo sigenda komawo mukama wange sente zonna. Nkuyambe ki? Balo ku bigambo biyambumye. Nannangira buli kimu ti akaduuka akaisima tekaweramu ki? Nadda ku mukyalo wange n'ajolonga. Kale sisobola. Sina kye nsobola kuyamba. Nagamba n'omukyala wange nti bwe bamusimba n'ensawo y'amanda batwala mu manda. Batwala mu ye. Sisobola. Mukama wange byo bisewa bbali. Omusajja yazze simanyi. Nze sina kye mmanyi yadde n'akamu. Wandi nnyambye nze nzize na mwana wange. Onyamba ompeyo hafu ya kawunga zonna ngenda zikuŋŋanya omulundi gumu. Ate gwe mukazi gwe oli mubbi. Kasita nkulaba n'oluggubero luno. Ke kakodyo k'okozesa okutubba. Omwana nze namukuzaalamu. Sigwe wamunzalamu naye ssebo kati ddala mu butuufu onsindikawa. Edduuka lyo lye namanyira kwengula ebintu gye nzija nonnyanguyira. Kirungi nnyo kyogedde bulungi. Edduuka lyange lye wamanyiira okusuula. Balo kwe kunnangira. Tetukaayana era tobaako kyoddamu kwogera kigambo neki. Neera Abaganda baalugera ne balulaba nti ekisa kissa. Neera ndaba kino ekisa kigenda kunzisa. Balo naakunjagaza. Yali nengidde buli kimu sikiinaako buzibu. Naye naŋŋamba nti nkwagala. Nze njagala eggwe nkutwalibwa. Salongo eby'omusajja biveeko. Nkwegayiridde tokikola. Salongo nyamba tokikola. Salongo tugenda ompa obuwungo n'omwana sina kye ŋŋenda mmuliisa. Nkwegayiridde taata.
kirungi toyina Sika nawe. owainya omwana gw'osirisa waaki oyogedde bulungi bwali omuzaala sinze nagamba mukoleki genda ewaabalo akulage woolina okujja ebintu yamponiza obutaddamu kuwola wadde ekintu nakiwadde ekibiriiti era kino njagala okiteeke mu mutwe gwo toddangamu okiroota nti ku dduuka lyange waliwo kyensobola okuwola saagala kuddamu kummanyiira Salongo omwana ono oli musajja muzadde Salongo. Ontwalawo. Njagala kumanya ontwalawo. Kikyonziza mu kasiko. Oyagala kunkola ki? Wali. Tata Isa. Isa sembera. Isa dda wali. Genda wali nkugambye genda wali ngenda kujja. Ono omwana baba wange njagala ontugumbule nga wali andaba. Ate nga nkutugumbirira ki mukama wange. Kalwa kyo omugobawo. Agenderidde dda mbutufune n'olito ze tulimu. Omwana omuteyenkanidda wabe nga awulira ebintu bye twogera. Lwaki toninze waka? Wali ninza waka nonziza mu kisenge eby'omunju biba mu kisenge. Nayo ninze mu kkubo n'ontaayiza. Si mu kkubo mbadde nva wa Salongo nga ngeze kwewola buwunga na bijanjaalo. Kati amagezi gampeddeko nga ntuddawo mpumudde simanyi na bwe nnyinza kutandika. Salongo okoze tata Isa okoze kyaki? Akugambye nkoze eki? Ogenze omusajja n'omugamba ebigambo biyitirivu siddamu kulinnya ku dduuka lye n'okunneegwanyiza ovumye mukazi we buli kimu simanyi nga bwe yabaaki. Si kyokka mbadde ngenda na kumukuba. Mbadde ngenda kumusabika oluyi. Okitegedde? Era muganye toddamu okulinnya ekigere kyo ew'omusajja oyo. Toddamu yadde okwewolayo ekibiriiti. Okuleka ng'oyagala nkukolezeeko akabiriiti. Toddayo. Kati taata Isa omusajja yamanyira ennaku. Sente lwe ziba zimbuze ly'edduuka lyengulako nga ne bwe mba siyina ssente ampola. Ekyalo kiriko edduuka limu. Bannanga abalala nedda mukama wange si bwe kiri. Yakumanyidde ku nnaku ekinabitegeera dda nnyabo. Era ennaku yo yonna yagimala. Kale omanyiira. Kati njagala oddeyo. Anti kati ekyobutaddayo taata Isa kikyali awo. Kuba mbadde nzikiriddeko wali emmanga nga neewozeeyo akakaaga badde amanja omutwalo gumu mu 10,000 nga nfunyeyo akakaaga kano nkamutwalire balansi mumuwa oluvannyuma naye ne bye ŋŋenza okwewola abinni. Obanga mugezi obanga muntu mugezi ayiya kati oyinza ate kukwata nusu kakaaga okatwalira ate omuntu akubanja oleda akubanja sigamba nti omuwa akuwa ebintu naye akubanja ate okwate enkalu omuwe bwetotoola kale oba oyina kufuna ate edduuka ddala kana akakaaga ate kalibadde kagula ebintu ebirala kale ate osasula ebbanja byewali edda era bye bigenda okuddamu okubasanza mu kkubo mutandika okuyomba kati neke mbadde nfunyeewo kaako ate kati oŋŋamba siddayo. Kola bwoti kati ate funa dduuka ddala era nayo ŋŋende ntandike kwewola eyo. Si gwe wabusookusa okwewola giroti ezo beera nazo si gwe osoosa okwewola olaba babanja gavumenti ennamba n'owulira nga amabanja gagiri wano naye ate omuntu naye nga toddayo eri ekkubo litte aye tukwate walala. Ye kati ki kyendiko ku mabanja era nnyongeddeko bbanja.